Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizaako ku Extra Digest mugoba nsonga amanya nze Ibrahim Mukasa. Tuli Kampala mu ggwanga Uganda. We tuli akadde kano. Tukyaliddeko Isma. Wadde ng'embeera si nnungi at all. Embeera ya kinyikagobe, embeera ya bwerinde. Amawulire gannaku nnyo oluvannyuma lwa bomu okubwatuka wakati mu kibuga gy'oyinza okuyita CBD, ate nga bomu zino zibwatuse mu bitundu ebyenjawulo naye wakati mu kibuga. Bomu esoose ebwatuse awo ku CPS, oluguudo olumanyiddwa nga Buganda Road, wakati wa CPS n'ekizimbe ekimanyiddwa nga Coach Tower. Ekizimbe kino ekya Coach Tower kibodaringa n'ekizimbe ky'amabirizi eri wansi ku Kampala Road. Ate eno waggulu kiri opposite Central Police, abasinga gye bayita Plot 1 oba ku Central Police okuliraana City Square. Ate nga bomu endala ebwatuse awo ku Jubilee Insurance Building oba abasinga kye bayita IPS Building opposite ye bara emanyiddwa nga La Paroni oba Parliament Avenue opposite ekizimbe ekimanyiddwa nga Bowman House okwali Capital Radio ebiseera byedda nga tena shiftinga kudda ku kisementi. Ku kizimbe okuli ofisi ya IGG, kizimbe kye kimu ekyo kwe kuli banka ya DTB, wenabadde nojjo wenasiibye, kwe kuli ne ofisi za Kenya Airways, okuliraana ekizimbe kya ICT building, kwe kuli ne KLM, webale nnyo ne Brussels, that same building. Abantu abatannategeerekeka muwendo n'abatannamanyikwa beba fiiridde mu kasambattuko kano, wabula nga of course security, poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe bijja kuvaayo ne ripooti ey'enkomeredde okumanya omuwendo gw'abafudde ne particulars ez'abo abafudde, bati ge mawulire agaliwo. Kyannaku nnyo in a space etali mpanvu nnyo, bomu zibwatuse mu bitundu ebyenjawulo. Emu yabwatuka mu bbaala oba mu kifo ekisanyukirwamu ekkomamboga. Abantu ne bagamba nti essavu ery'abaluse ne likuba omuli, naye nga omanyi nti yali ekubye mu bbaala yaki ya mbizi, essavu eryereega liti balowooza lyeribye omuli, kaye ebintu byagwawo awo ne tulowooza bya ssaaga. Anyway, so bomu endala nebwatuka mu bus. Bus yali eyolekera up country. Yali bomu. Okusinziira of course kuba kuumaddembe. Isma, nsaba obuuze ku balungi abatulaba. Tusooke tutandike ne issue eyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyuka nnyo kubeerako ku Digest mugoba nsonga ya Ibrahim Mukasa. Eno program njiweera ddala ekitiibwa n'obudde. Nfuba n'enfissa buli kye nsobola gituukeko olw'abagiwagira ebbanga lyonna. Ntwala obudde n'ensoma feedback mu mikutu egy'enjawulo gye mmanyi nti gigatta value ku Bannayuganda wano n'ebunaayira. Mbagala nnyo, mbagalira ddala Mukama Katonda w'amaanyi, abalina obukosefu Allah abatukuumire mudde bulungi engulu, muyambe famire zammwe, mwenna abagezezaako kye musobola, mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'abo Mukama Katonda baatuggyeko ewa Mukama gye tuva ate gye tulidda. Mu biseera ebisinga tugamba God is good all the time, and all the time God is good. Thank you, Isma. Here comes a scenario nti bomu zibwatuse. Ekikangabwa ekyamaanyi kye twali twakasembayo okufuna gwali mwaka gwa 2010 mu mwezi gw'omukaaga oba ogw'omusanvu, mu season ya World Cup eyali e South Africa. Bomu ezabwatuka ekyadonda rugby grounds ezitta
bannayuganda n'abantu abaali bava mu bitundu ebyenjawulo kyatuleka emitima minyiikaavu nnyo nnyo ng'era tuli bennyamivu nnyo. Olwaleero luno mu scenario ya Komamboga era namwafiiramu omuwala mwana w'obuwala n'aziikibwa mu cemetery. Here comes a scenario nti okusinziira sofa ku byakafulumayo ku social media n'amawulire mainstream TVs ezigezezaako okuba live ziraga nti abafudde baweraaweramuko wadde poliisi erina obuvunaanyizibwa okulangirira omuwendo ne details abasinzibaayo bapoliisi bennyini. Okay, so njagala tutunulire embeera eno. Kino kitegeeza ki nga tuli towards abantu bali mu kujaganyiza nti you never know president agenda kuggulawo ensi, you never know omuwendo guli mu kuwera ogw'abantu okugemebwa, then at the same time ensonda enekusifu ziraga nti insha Allah omwaka ogujja January oba late December ebivulu biyinza okuggulwa n'ebigwa mu kowere. Ibura okusookera ddala njagala bannayuganda bonna basooke bategeere nti Uganda si island. Ebintu ebituuka mu nsi endala bisobola otuuka newa ne Uganda. Naye Uganda yensi gy'osanga ng'ekintu terrorism oba bomu tukitwala sirayitire. Ibura leero olabye bomu ezo zikubye ku CPS ne ku Parliament Avenue. Naye era kijja kusanga omwana muwala ayambala aveeka n'omulenzi saidi awo mu kibuga awo kulebe abeeka akabbala kakola ki kagenda aveeka guno mukisa nti ekubye miki misana. Ibula senge bekiro ne bawo simanyi bypass rugogo ezo za kedi za mwezi ekiro nziyitako nga zimyansa bana b'abantu bakola ki bali omwo mu curfew sometimes mu lockdown omuntu eno country intelligence bagigadalinga mu forms ki nyingi oba kugamba beereka sometimes it's for the good of ki yourself. Kati esenga pe mu Ibula eyo yakubye mu side ze Najjera Bukoto Munyonywe yandikubye baana bammwe baganda bammwe nga bali mu kudigida n'omubuuza kyekigaano nywera byeeka muyina ebikomera binene mwabisiba compound birabika buki bulungi. Go home, buy beer in the supermarket, gun drink in your compound ogweri oba okooye. Naye Ugandans tebawulira tulina otandika okuba cautious. Zino bomu zikubye mu neighboring countries yakube Kenya mwagiraba ensi abantu ne bafa Somalia olutalo mubimanye ebiriyo ogende Ethiopia today emundu esekanga muki muntu neighboring Congo kyekimu Southern Sudan kati tetuli island ezo ebomu zirayikiro tutuukako wano. Ekyokubiri Museveni aludde mu power the longer he stays because you must disprove Museveni on what his achievements are. Museveni kyamuleta ki liberation and peace. Waliwo peace mumukube bomu mumubuuze peace ekola ki eriwa kiwakwogerwa kutaano ayinza okwogera leero ekiro anti basembedde bazze nezisooka nga ziri omumedi eya Komamboga g'omumedi ki bomu neya mu baasi omumedi kati yano bagamba ndowooza abantu babikola bukozi ki kati bakubye erina debris mu Parliament ne CPS ekibuga kibeere ku unrest kitegeeza ki undo all Museveni's achievement. Oba Museveni ayagala kuta abantu mu January mubebba mu kati olaye wagigula Uganda kati waliwo abagala tubeere mu lockdown nga bo bakola kuba kati Museveni wagamba nzigulawo muki mu January okitegeera nzigulawo muki January gwe n'okuba bomu kati ku CPS ne Parliament Avenue gwoba president ogulawo tosobola ngoli oli akubye kumpi ne Parliament ate n'akuba ne ku Central Police Station ogulawo ekitongole ekikulu ekya poliisi mu Uganda ogulawo ogamba okugulawo tukyali viewinga tugende paka June. Kitegeeza waliwo abafuna muloko ki buli wooliraba ekintu chaos abazungu bakinyonyola nti gwe buli woolaba chaos wabaawo afuna
mu Ethiopia waliyo emundu eseka kati waliyo ayodde $1 million gwatafuna yegwo victim woli afuna kati mu bomu zino ezikubwa omumed ne bombs waliwo abakola kati budget egenda kuyita expressive budget kubanga olina kitegera ibula kana akalulu akagwa kalina ba police officer bekasala nga tebakola bantu kayigula yali akolera mu tear gas nga buli besije wayita mu wino eyo budget mpya tear gas again operation da ate budget nga teriko komo tejjukira tenyonyolwa ze tuyita nti budget yegudde kati kana akalulu okuva kagwa tewaliwo ki demonstration tewali extra digest mugoba nsonga tukola ne Roast Coffee Academy eranga bano basangibwa ku Alwada Mola Airport Road bano batendeka ba baristas batendeka ba coffee roasters abakabi kubira omulanga muganda nge atulaba yona gyo sinziro kubanga otulaba nti wekwate company emanyiddwa nga Roast Coffee Academy. Roast Coffee Academy bano baguddewo etabi e Kampala that is najana nkumbyaawo ojjo kubanga obasanga atenga still bobato basanzaawo ojja basanga ku Alwada Molaawo buli kimu kitambule bulungi nnyo bayina kye bayise intermediate baristas bakutendekera ennaku 15 ne babala kye bayita advanced barista bakutendekera ennaku 25 ne wabawo kye bayise intermediate roaster bakutendekera weeks 6 ne wabawo ne kye bayise advanced roaster bakutendekera emyezi 3 ebibinja bino byonna byenkubalidde mwana wa mama atulaba obanguka noweebwa certificate nofunirwa n'omulimu immediately. Of course bino byonna byenkubalidde bijja at a different cost or a different price nga bwenkumenyedde period ye. So waliwo ne kye bayise coffee business consultancy ekyo nakyo kyanjawulo nnyo. Bino byonna byenkumenyedde obyetaaga era nga bakugamba nti extra barista training and foreign job placement nakyo weekiri onaabisangawa ku Roast Coffee Academy. Bakubire simu bakola coffee barista training, coffee roaster training, ne bakola ne coffee business consultancy bakafulumu ekyo bagiyise Coffee Roasting Academy. Ate nga abanywanyi baffe aba Almeridian Ventures Limited bakutwala kuba kyeyo kata muna Uganda wangalira Uganda na wangalira kata company eriemu bagiyise Almeridian Ventures Limited. Between the age of 18 to the age of 40 to 45 years, either olina senior 6, senior 4, degree, diploma or certificate obanga watufunamu okuteteganyizibwa mu kusoma nova kusomero nawe balina kye bakuyiyiza naye nga olina myaka 18 okudda waggulu ali below 18 years of age totawaana. Isma njagala tutunuulire ebimu ku byaleetesa cameras mu ggwanga Uganda mwalimu obutujju obwo mwalimu n'ekitta abantu ekizze kibeerawo era nga scenario yasemberayo ddala kwali okufa kwa Afande Kawes Felix omugenzi RIP nga kwotadde ne Afande nga kwotadde ne honorable Ibrahim Abiriga. Bino byaviirako government oba president okulagira ne bayisa budget bunambiro ne baleta cameras ne ziteebwa mu bitundu ebyenjawulo. Olwaleero luno tufunye scenario bomu zibuwaatuka bomu zitta abantu. Tutunuulire placement ya cameras n'okuyambibwa kwa cameras kinaataakirizaako ku butujju n'obumenyi bw'amateeka. Well, kyandibadde kituyamba okutaakiriza obumenyi bwaki bw'obumenyi bw'amateeka. In the whole world, cameras ezizze mu new policing tokyetaaga nnyo lwa LDU. Obeetaaga naye senga oba ne mo cameras mu areas obajja kwetaaga little community policing basing on cameras. Obuzibu bwokka kamera bwe zirina mu Uganda buli ku kintu kimu nti ne bw'osimba kamera mu nsi yonna Uganda naye nga toyina database ey'abantu kamera kizibu nnyo ne bwekuleetera omuntu ateze bbomu yibula
ne bwe tuleeta abaana 10 nga bomu yakakuba nga bali ku owino ne tukugamba Ibula oli muna Uganda oli muna Kampala tubuulire wa abantu bano bakola ki obamanyi face recognition tojja bamanya waliwo abantu abafaanagana waliyo mistaken identity nga abantu bafaanagana waliyo abatafaanagana waliyo few exclusives but kino kye nali nkugamba Ibula ene government era ne government erijja nga Museveni avuddewo kowa power inagiteeka mu kubuildinga health system health system eyamba nnyo kuba buli muntu alwala police neriyetinga ne health system ne basobola okugazalinga enkumu ebyabantu era bw'oba olaba mu Sweden oba mu nsi eziri advanced enamba ya police ye namba yemu ey'eddwaliro ey'ambulensi okitegedde mu nsi ezikulaakulanye enamba ya ambulensi yemu n'eya poliisi bw'okubira ambulensi obeera automatically okubidde ki police kubanga bigenda handi ne handi eyinza okuba homicide nga eyinza okuba murder accident byonna bitambuliramu poliisi kati ensi nga Uganda tetwetaaga kukola privatization ku health care system health care system erina okuyamba government with the National Bureau of Statistics with the revenue or the hospital police ne bakola kye tuyita data ki base nti we bakukuba kamera nekolaba Ibula wali face yo olukola face recognition ebimukwatako byebino asalwa kawempe yasomera wano yagenda kegundi yakava South Africa akola ku kona yambala bulungi alabika bulungi bamwegomba kati ebyo byonna ebiyiwa nti akola ku kona yakola ku spark yatambuddeko yafulumye yakomyewo jjo yekituyita standard data ki base tobola nga bagamba nti poliisi ya Chicago ekolaganye ne ya Virginia ne baleeta Ibula baka tu Chicago gye yazze emisango kubanga database esobola obbalaga nti Ibula kati ali Virginia kamera tesobola tulaga ti akubye bomu amaze osala Lwera ayingira Mitoma. I get your point. You get the point. Very well. Twetaaga tukolagane mu nsi Uganda nga government buvunaanyizibwa bwayo. Mulago hospital yeyina okuba center ya all hospitals. Oba oli private, oba oli ki, you must report to Mulago ki hospital. National Referral Hospital. Sweden ne woba oyagala oti ebintu ebirina okugenda e Karolinska. Oboya kalobato yagala. Yes, Karolinska ye base ya okujjanjabwa mu Sweden. Ne Uganda we ba nga wadoli private hospital Mulago we bakutegeeza nti beetaaga ebikwata ku Ibula. Sina kutegeeza ino reporting ne bigendewa Mulago. Mulago nebiweereza ku Central Intelligence Agency ye CMI. Eyawano eri ye CIA kati ne babanga CIA emanyi corresponding era ekintu wekigwa bakebera mu malwaliro bakebera mangu ne bategeera nti ono omuntu tujja mujja wano ne wamu ne prisons kitongole kyebe makomera kubanga eyo abantu gye bakungana abantu balwala abantu basoma abantu basibwa ebbala ne hotel terina werabikira mu kino ate era bino byonna bijja bano bajja maliriza mwezo ki sekiti kuba webbala omwenge gujja muluma agende mu ddwali ne walagiwe bamujjanjabe atomere ekirongo ava mu lapaloni accident asibira mu ddwali balwanagane ku poliisi yabe munne cupa ku poliisi ku CPS oba Jinja Road okisegede nti era oyogobatta ku poliisi bottom line yazaala omwana ali mu ssomero kuga bottom line kulaga nti three most important gundi ye ddwaliro ye poliisi ye masomero prisons. Tuli ku extra digest mugoba nsonga nze Ibrahim Mukasa akade kano tulina Isma All Access. Isma is a celebrated blogger atenga ye president waba bloggers mu Uganda ne bunaira katekeko mkwano gwe dimeza ya akalabe ntinze mufuga. Okay. Very good. Isma njagala tutunulire issue ya camera
waliwo emisango oba incidents zibavuddeyo ne baleeta ebifaananyi ne footage. However, just previously wayiseewo kebbanga report yafuluma nti omu ku basirikale abaali bamaninga cameras yasangibwa afudde. Story ogijjukira. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti abantu oba okola mu surveillance reporting of information nti basobola okutuukirako Ebola bagikime. You are in a dangerous situation. Kyobola nga abantu abalirizinga ezo information tebali preview to public view. Tomumanya omukubi wakatayimbwa ateeka abantu kalabba Haji Mukasa Lubowa ayina abaana basoma diguli muna Uganda ayina amaka abaana basoma naye ng'omulimu gwe kuteeka kati kalabba. Yes. Lwaki tomuvune ne mukolako interview? Ati kiwa public view. Wamumanya otya? Anze ndudde wano Ibula senkana naawe. Omwami ateeka abantu kalabba bamuyitani? Ati Ibula kati oddamu ate erinnya nkugambye tebaba ba public ki scrutiny. Why? Ye Mukasa? Nawe gwe Mukasa tekitwala we abantu babaayo. Nekigamba nti ajo oyo mulimu simutemu. Simutemu bamugamba Isima wakalabba n'atuukiriza omulimu gwe. Ye takuyinaako obuzibu takunyigidde tamanyi bye wakola. Ye akola mulimu kati beba abantu abatula ku kamera za surveillance. Wobeera exposed you are going to die. This is muno mulimu cartel mu Uganda. Cartel line zikola ki? Ate ezo cartel line ziva mu police ne mu intelligence ne mu government. So okufa kw'oyo omuntu tekwewuunyisa. Oba olina information ng'oli ajagala obutafuluma nga gw'olwana ekole ki? Efulume oli ku mulimu. Yes. So ekyo tulina kikola nga abantu abakola mu bitongole ebyo tebabeera exposed. Tolaba nnyo bantu ba CIA nga ba police. Kuba emirimu gye bakola nkugambye ateeka abantu kalabba. Olina okuba ng'omanya abaana be muli bakwano be Haji agenda e Makka naye ate kati gogamba Haji mutemu akera ku makya n'agenda emula aligamba atya Allah omulimu gwantu mukola nagukola. Yes. Kati Allah omuntu gwagenda oteeka wali nga ayingiza abantu basalidde mu geyeena Katonda amulinako obuzibu. Omulimu gwe kusindika nti yingira mugeyeena kati buzibu Allah ng'agamba weba wakola omulimu mwe musaana mujjana. Subhanallah. Oh my God. Yes. Ibula, listen. Olowooza lwaki bwe bakwata president tebakwa abantu ababaddiridde mwenna n'oba president wali omukolera ki ne bakukwata mwenna n'ogamba nali nkolera president aliko tuba na musango. Kati Gaddafi nga bakwata sawa zino nti wali otta abantu ku Gaddafi naye bosi yeyantuma era nali nkola mirimu gyani gya bosi. Senga obujulizi bubawo nti wali okolera Gaddafi tewabala musango. Okay, tuli ku extra digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli ne Ismail All Access Ichuli gwe tuli naye tukola n'aba Sankago Shipping Company ku Arua Park Kizimbe Fortune Plaza SF0SF12 omwaliro ogwokubiri nga bano basabaza emaali okuva China paka Mombasa. Nkiddamu basabaza ebyamaguzi okuva China paka Mombasa. Atenga bo banywanyi bafa ba Dynafarm bajja kuwa supplements, bajja kuwa fertilizers, bajja kuwa immune boosters, bajja kuwa ebizigo omwami n'omukyala. Atenga ebintu bino biri clinically and organically well tested for human use. So kubira omulanga bekwate. Isma Flying Squad yakomyewo. Ekitongole kya poliisi kize kigunjawo ebitongole ebirwanisa obumenyi bw'amateeka oba high profile crimes ezenjawulo. Twalina Wembule after while nefuuka VCCU. Kayanja omwana oyo yatta abantu Kayanja ku Wembule Kayanja ababbisa abantu abantu ate abantu tebaba ababbi tebaba abantu. BBC yamustoppinga bustoppings yatta Black emirundi 9 Jeno Kayanja. BBC nengo waayi obadde ki Black ayinza baamu abantu 9
Ya kola boti yali alwanyisa obumenyi bw'amateeka. Yes, human rights stranger agamba to say Ibulake Mukasa ali dangerous 9 times. You are the more dangerous than Ibula. Kati Kayanja had become more dangerous than Wembley. Because he killed one person 9 times. Are you sure? Yes. Naliwa. One of Uganda BBC yawandika ku Wembley. Oju stoppinga. Mbunali nsambya. Mukibaya. Wali nsambya mukibaya. Kayanja. Jeno Kayanja. Tomumanyi gwe. Kakati Kayanja naye yajja. Musajja mukambwe. Anti naye yajja mu time ngazibu nga black afuuse ki? Nga ku masito wao Ibula. Enansana. Ogende Busega. Waji. Busega. Nansana bwayise wano ku Edeni waggulu awo ng'ababbi bangi Ibula nga ba oda nga balina ejjinja lye basitula ne bakuba oluggi ne lugwa munda enkuba etonye neefudde ekiro mbu mwebaka mufuluuta simanyi oli ku maama w'abaana munoonya mwana owulire omubbi gye bayita namuti kuw'enkuba eyo kati nga babbira omwo naye yayambako ku bumenyi bw'amateeka. Yes, but I'm telling you, in human science or conscience, you cannot say you have killed Ibulake Mukasa 9 what? Times. Chitegeza you have killed 80 people, innocent people chechajisawo chi Wembley. Nebagamba however dangerous oli bwali. Chichengeza ko bringa. So twaina Wembley. Twaina VCCU. Actually Wembley became VCCU. Chireka. Webale nnyo. Then after a while ebitongole ebyo byonna ne bisaanawo. Tuba tuli awo ne batondawo ekitongole kimanyiddwa nga Flying Squad. Yes. Era nakyo kyayamba nnyo ku bumenyi bw'amateeka. Just of recent wano omukulembeze w'eggwanga nga Fountain of Honor His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yavaayo nakola enkyukakyuka mu polisi n'ayimiriza afande General Kale Kaihura n'amusikiza Ochola. Yes, thank you so much. Ochola ng'amyukibwa Sabit. Thank you. Then Flying Squad ne tugenda okulaba nga ekkakkanyemu ka nga babasibye bamuhanji bamuyita agasibwa Nixon. Obamanyi ba Nixon gwabo omanyi sente ba Nixon ze batwala omanyi amaanyi Nixon ebyo byonna byatukanga kuŋŋandiwa ng'oli wano Uganda kuba wali tomanyi IGP aba n'amaanyi kati Kayihura created an empire asigirwa yali mbalala eyo nga mutawaanyi agasirwe n'amuwa amaki amaanyi lwakuba kisanze nti Ochola is a decorated policeman. Kitegeeza ki? Nti kali ya policeman ayina ebintu byatayinza kukola nga Ochola. In the line of police yayinayo retirement n'okumubuuza ebibuuzo after. Okitegeera? Nina ebyokuddamu singa. After era alaba nti after nina ebyokukola ki ebyokuddamu. Kyobola abantu Ochola ono is a true face of police IGP. Kati Museveni ali drunk on militarism n'amuleetera ba Sabit n'amuleetera abateeka amagye n'agamuyingizaamu kuba go gasobola okustandinga ku order naye Ochola ye agenda wummula olina byotayinza mukozesa. Is a police officer 40 what? Yes, tajja zone ona just mu kiro ki kati waliwo abaana abalina emitima bagasirwa tali kwolwo tomunyumiza byakkaaliya nzijjamu kyenzijjemu nkoze ki ngenze omuntu ali kwa IGP ranka wange nga woolabye kitata ali ku kihaji bakujja komera no bakujja Yeruzalemu ati ali ku kiyawo alaba byansi wanje alaba byansi yetondera beyanyiza. Okay, so njatu Flying Squad bazemu ne bajempowering ate buto naye eri under CID. Yes, kubanga wogifuula nga reporting to individual it becomes easy pocket. Nga olaba Kayihura tebagala kola mistake ye yakola. Kayihura yatuuka ngeri ki gundi ye faction ye kati weba reporting ku CID eyinza obutamenya nnyo maki mateeka ate yajuwa amayinja maki mangi kati weberi under CID kiba kirungi erina regulator eri answerable to someone. Yes, naye ng'etuyamba kubino ebigenda okukola ki obbaawo ebya bbomu. Flying Squad buli muntu ng'agikola ki agimanyi nga woowulira drone
so kituufu bagizeewo kubanga tulina domestic terrorism seewuunya kuba neighboring countries zonna ziri ku buki ku bunkenke ate tulina policy borders moso ensi ezo zitulinako akadubudubu nti okukyankalana kwazo okusinziira nnyo kuki ku musabba kuba ye godfather wa area era ogenda okukakkananga mu Somalia tulinayokko okimanyi tulina abajasifu baagala okuteeka kalabba mu Somalia nabirabe mu mawulire bateeberezebwa babagambibwa okuba nti batta civilian naye nga bye tubayambye bitono civilian omu kyeki ensi gye tugijje naye olwokuba munnansi kati tumaze obakolera ebirungi baagala twesaabirizaako ki tosi batuggyemu abaana baffe bakole ki babateeke kalabba nti oluera oligongambye anaabawanika si wewa wano webakutwala eruzira naye Museveni yakawanikayo kati aja abadde asasulwa ebbanga lyonna nga tawanika muntu n'ogu relevance eri bweti nti twetaagamu unit eyingire mu baabo bennyini abatega ki bomu nti kati tutonzeewo flying ki squad n'omutezi wa bomu kati ategedde ti nnono emiwaato gifunze kuba kati eno squad bweri ku kunoonyereza ku ebyo biki byennyini twagala bakola omulimu omulungi tetwagala ate bannayuganda babeevume nga flying squad yakaki Kayihura badizistinge ku mize gya corruption omanyi flying squad yatukanga nayo nzibi bubbi okakasa nkutidde webaba tebalina mulimu ate nga bakubba bubbi bakwateko nennooni ng'ogenzi kati we babulwa ebyokukola nga banoonya bo bennyini bakola ki bye bakola so twagala flying squad ddala ddala eyingire mu mulimu ogugikoze eki ogugireesezza bannayuganda bafune peace no peace atumanyi nomanyi bomu weekuba ibula tekikoma nti ekubye naye kati abantu wiiki yonna bagenda babatya okugenda mu ekiyongobero business twakavamu tuli near the local down ate omuntu akubye ki bomu kati ate bomu temanyina coronavirus Museveni aga virus bamujjanjabira mu ddwaliro bomu mugira mudda munda okay extra digest mugoba nsonga kwe tuli akadde kano tutunulira of course ensonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda but still on this very note njagala okusaasira families eziviriddwako abazo muntu yakedde genda kukola kubaleetera kyakulya abaana abaviiriddwako bazadde baabwe nsaasira ab'enganda abaviiriddwako ab'enganda nsaasira abazadde abaviiriddwako abaana baabwe n'ensaasira n'abakozesa abaviiriddwako abakozi baabwe n'ensaasira ne Uganda okutwaliza awamu okufiirwa bannansi naffe tusaasira abali ennyama y'omubinyeebwa ate leero tunagikombako esammuse mu kibuga monneeti oli ennyama y'omubinyeebwa kyagiridde leero kangende ku mukene abaana basamudde ennyama wonna so kitalo nnyo kibi nnyo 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 okufiirwako abantu fenna ku nsi tuli ba mugaso ne bakaaliyamenya abapoliisi abafudde under the line of duty kibi nnyo buli muntu ku nsi kuno alina omugaso at a certain extent at a certain point so kitalo nnyo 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 era nsaba Omukama Katonda emyoyo gy'abagenzi bonna kati ibula ngena kugamba bannayuganda okumanya bazibu saawa zino batukubye bomu emitimbagano teginnatandika simanyi save Uganda naye senga ebadde France Zali Senga yawanise dda save France Fabiola save France Lucky save France ba personality bonna save Guinea naye kati ku Uganda kwekiri by the way kintu kikyogere ko buzibu buvaawo tetulinafuna kye bayita love patriotism tuki twawa country we are not nationalistic naye kati ekintu ekigwe Kenya fulaba ba nationalistic Uganda nalaba okulwanagana n'ekitta abantu e Nigeria okuttingana we want our girls kati baliwa bapostinze eki yapostinze Boko Haram yawamba abaana b'obuwala abantu ne bapostinga our girls kati bombe zitukubye why can't Uganda all social media be watched with save Uganda our Uganda pray for Uganda
obuzibu buvaawa tetuli patriotic twegomba ebintu ebyensi endala ne tulowooza woonyo oyagalayo ennyo balirowooza nti gyokola ki gyobeera buzaali mawale aludde mu South Africa musajja alina eddiini embeera yeegomba South Africa oba yeegomba Uganda kati batono ali ayagala nnyo Uganda anti batono nnyo ali mawale kati omuntu abeere California n'akyusa n'accent n'ebintu bya California n'abiyiga nnyo n'abalanga ye yennyini mu kaliki mu California si kibyo bere California si kibyo bere Bloemfontein si kibyo kubangalire Canada naye Uganda ojagala kyenkana ki mweno time ngate tulaba washinze social media save Uganda let's pray for Uganda let's ngebe badde Namibia simanyi kigudde Ethiopia Nigeria sengo balaba we are standing with you Nigeria we are standing with you South Africa those are Ugandans. Njagala tutunulire ekibiina kya National Unity Platform kyavuddeyo ne kiteeka gavumenti ku nninga efulumya report ya November okufa kw'Abannayuganda abafiira mu butabanguko mu November omwaka oguwedde n'okutuusa olwali report tefulumanga era nga yo NUP yalangiridde National Mourning Week bagenda ku morninga olw'abantu abo bokukungubaga mu lwaffe NUP emanyiddwa pate ya kungubaga Ibula bantu NUP it is a political party yes naye emanyiddwa nnyo mu FDC balina ne babishop bambala black ntwalaba nkoko FDC ne bafukamira musajja wavunaanyiza bishop goyagala oyingira muleke munywanyi wange mwagala nange kibi si wa chibi wamulala oli mulala chibi fa bana nange mbagala neche nayo bishop gogaba mutegedde kyegamba nti buli wobera mu opposition obera pate ya bizibu munsi yonna ba mu Uganda yonna nti baba tebakulonda agenda zo tebazironda kati you pick out biche binakuleta close kuki ku bantu kati National Unity Platform okuziika has been one of their strategy okungubaga no wonder balinayo morning ki defule tulina maziga kati abo batuyise fule tulina maziga muno gatugwamu twakaabadda batusaba report tukyanoonyereza kweno kati wetunabaweeri ate kati eno tulinayo ya bomu tulina tuzigata tufulumya report ki si kusumbwa Bannayuganda nga buli saa tujjayo kalipoti nti batusabye report kati ate ne bomu ezakakuba intelligence ate tugendera ku political party olwokuba oli munene mu political party tekitegeeza oli munene mu intelligence byanjawulo you can be very big. Bobi Wine is very big in the National Unity Platform and the public of Uganda and the whole world actually yes but very small in the world is intelligence FBI temulinako kantu ne CIA nenga America emumanyi ne CIA temulinako kantu and it's China bikolobe and again to levels of intelligence it is genuine mu intelligence is not big intelligence findings is a political head wamanyi mu politics so we cannot depend on National Unity Platform tulete report ani naye buvunanyizibwa bwa government okunnyonnyola bannansi success ebigiremye nebyeteekateeka okukola nebyasoba okanya nange era tubifulumya mu Auditor General's report ne tugiwa parliament ebibaddewo muki omwaka era waba ajagala ayina ba parliamentarian Auditors General report jeri agijeyo agenda agisomera abaki abanno mubamu death tolls life security bichi corruption mu Auditor General's ki birth rate byonna kati awatawanya bantu be abalaga nti tulina kye tuliko kuba kati wali kye baliko naye isima gavumenti gyowagira era gyokolera ng'esanga nnyo obuzibu mu kufulumya ripooti ez'ebiba biguddewo ate buli ripooti wona ogifulumya abantu banaalinda ki mwe mugamba Museveni teyatereeza Luweero abatereeza Luweero nga n'ekyalo ekirala Kasese nga naye eyita balebo naye buli woolaba Luweero n'obuwangwa ngoga Kasese temujja bwezo government wezikola ti Museveni atawanya amaje agatwala Somalia once you make the army idle ngovuddeko
Hey. Yes, never rest the army. Gwe gatwale eyo jogatwala gye bagakupira. Ezo biru noziwona. Noli kulutinga amapya. Yes, this is governance. Wabate ekyamukyula beba ne Mobutu maje gaggawala. Mobutu amaje gaggawala natukanga wabayina insurgency apangisa galanga mu Sudan. Baje bamukubira olutalo. Yes, never rest the army. Inaba Museveni basoma Mao Zedong bulungi we gave Congo gakube Central African Republic gawereze Sudan, Egypt. Soma eyo bajjana gye babakubira beba no muwona. Hey. Waliwo abajjano bowona. Extra digest mugoba nsonga tulina Isima All Access. Tutunulira of course ebintu ebigenda maaso mu ggwanga. Nyongera okusaasira abaviiriddwako abantu baabwe. Nenkubira omulanga abantu abali ku social media temwetumiikiriza kufulumya by'otayinaako bukakafu. Kubanga batoni eya post gwogirina bisobolokera ku makya ne bakuyita okubinnyonnyola n'otandika okunnyonnyola nga bwe bali ababi batunyigiriza bakolabe bati naye nga wadde ofulumya information gy'otayinaako bukakafu wabadde n'amaanyi bagamba giweeko obukakafu nti baagala tutta obukakafu. So nkubira abantu omulanga mu mbeera eno ng'abantu bali mu kufiirwa abantu baabwe, abantu nga bafiiriddwa abantu baabwe, todda ku social media kusamwasamwa kutandika kupostinga bafudde bwe bati bafudde ejindi tujja kuyita tukugambe kakasa ebigambo byo bireme odde mu bangambire omumanyi ngande emikono gize gye gitalira ntungo mitayibwa bangambire batunde embuzi basajja njagala kutumira ku brand wako ngava mu Next Media. Is a celebrated journalist working with the TV. He was a scribe nga wandika nnyo amawulire. Yali mu print media. So olugendo lwe olwakubeera mu mawulire abadde ku radio, abadde ku TV, abadde ne mu print. Kizibu nnyo okusanga munnamawulire n'abikola byonna ebyo. Nasigala nga standinga. Omwana oyo gye yandisigadde kasita yapaalira eno gye so ntumiddeko brand wako okuva ku NBS TV, Salamu TV, Sanyuka ne ku Salamu akola ku Salamu ate ku weekend n'agenda n'asanga mukulu Sichu ne banyumyawo. Sichu n'asana ate ng'akola ku Salamu ate abaagala interview ku Sona Beni. So ntumiddeko muganda wange Isaac Kawalia asinga gwe bamanyinga Case. Tomanyi linnya lepya yani Case Wongo. Livawa lyava kita lyagalya gana Case Wongo ne Zala Sinsia yaje Zala Totos. Njagala kubatumirako abo muli bakabinyo mbatumiddeko. Of course, plus others who are watching us now. Isima, eyo nga tuvuddeyo njagala tutunulire tetusobola kweyongerayo nga tunatunulira bbeeyi y'amafuta. Nti naawe okutuuka wano wenkusanze nange okutuukako gabadde mafuta. Petrol stations ez'enjawulo across Uganda buli emu erina omuwendo gwayo. Naye nga kati amafuta ekitono ennyo gabuzaako siringi za Uganda ntono nnyo okukuba 5,000. Era teri petrol station kati etunda petrol nga mafuta ngeka wansi w'1,400 taliyo. Petrol ali mu 1,400 n'okwambuka era bwe wabanga tewabaddewo mbeera etaakiriza. Of course avuga emmotoka ya diesel si mu bubi nti oyinza olowooza tetukukoonyeeko but tukozesa petrol amafuta nga yardstick tukozesa gali waggulu we tuba twogera ku ssente twogera ku dola tekitegeeza pound si z'amaanyi naye uno y'amaanyi esinga ne dola by the way naye dola yesettinga trend ye ssente y'ensi yonna. So petrol ng'amafuta petrol ge gasettinga trend mu mafuta agakozesebwa mu mafuta gonna. Of course ne diesel naye ayamba naye at what extent ne paraffin but at what extent. So Isma ebbeeyi y'amafuta eyungula amaziga
buli olukya erinnya si bbeeyi y'amafuta yokka ebintu byonna after post election bigenda linnya ki ebbeeyi omuntu eyasuubula emaali okuva ettaki ng'ebadde mu akeedi bagisibiddemu azze asasudde emyezi emirala 4 emaali y'emu teyasuubula ki ndala naye landlord rent akola ki amwagala expecting ekintu kyatunda 15,000 okitunda gumu kiki kitundu kati amafuta galina okulinnya because ne other commodities zonna zikoze eki zirinnye ate amafuta tetugadictatinga price tuli bawooza nga woolaba Besigye ku petro ye wali ensambya y'Abafaransa Besigye mugezi wobeera mu politics to investinganga mu business za nyangu government kugala simanyi nina beach adiweya simanyi nazimba emizigo gikeera giyidde ikubuulira don't discourage people to invest in Isima no kugamba walolabyeko politician ng'azimba hoteri gundi ono omukyala honorable Wanite alina hoteri ndaba ku Twitter ati nagibaddeyo hotero la confidential kati abo bali exception naye muliyo business ate muwala muto talina nnyo buvuyo ne serious politicians why you have to invest in a franchise nti kati Bobi Wine wali business zo obutatawanyizika alina kuleeta franchise ya McDonald's alete ebigatigati ebyo n'ebindaazi ebyo Museveni gy'atayinaako control McDonald's si yiye kati Besigye franchise yagiteeka mu mafuta ga France ng'ate amafuta ge gamu galina contract ne Uganda Police kati kano kaba confusinga nnyo bannayuganda nti ga police ngezi ne politics nti Besigye wayina franchise ku petrol station we mba mukola nammwe ki contract mu mwongo bw'Obunayuganda agambe nga Besigye agamba ayagala Museveni kyokka police ennyo ku petrol station ye okitegedde police erina contract ne France company naye Besigye ye muwooza kuba Besigye Museveni tayinza kuggalawo ki petrol station asenga banyigagana mu politics ng'ayagala mulumya nti kanzigale business eya Besigye eriwa gy'onoggala franchise nga wonooleta McDonald's nga wonooleta KFC Pizza Hut si byawano oli muwooza otunda n'obaweeza abo n'ojjako eki ezizawulo that's how you survive in African business amama Mbabazi yalina wano zi logistics neyesimba ku Museveni zonna wangi zadduka Zambia ne Bank of Commerce nagirabanga awali Cafe Javaza Parliament Avenue yamere ebyo because tokola business zitta mulimu gw'oli n'olowooza ajja gukolekera naye oyinza omukola akakodyo nkugambye nti kati kampani Besigye eyo Shell gye tuyita eya Besigye Toto si ya Besigye ya France naye Besigye ye muwooza yezakayo yatundira France naye kati gavumenti nayo neteganega Besigye mukola akabi mu public mukole contract neki ne Toto kati polisi yaffe enywa ku Toto ya Besigye public emuggyemu obwesigo okategedde ne politics anga bazanya emizannyo kati abantu bonna bamanyi Besigye petrol station zazikola feno bana baffe baba business za Bobi Wine bazigala Besigye tagama ku Bobi Wine kola business ya boda naye talina boda ayina boda 10 neda sebo zezo zimukobera zizo abadde kyono Kayihura yakolagana ne Bobi Wine mutu egende ne bagaba boda yenyini yazegabira n'abaana be ayina boda 12 osobola kidiferinga mu kooti kubuli yes mugagga ali mu transport go wakana tipa empanvu takisi magulu 10 nga Banjomani wazimba olumuze ekitegeereza omufaliso ogumu nono nedda sebo sha omusajja abeera ne apartment room emu ayina rooms 10 nga room emu otekawo omufaliso tofuna kwekyusa rooms za Banjo tozimanyi wekyusa kyojja kuba omutwe kuba kuteera mu sinki ne toyi mu room wekyusa ati ojja kuba olujja omutwe wabwere oyo Banjo
mukwano gwange muganda wange buladi wange ne bannafuna ebizibu ku TV akatoba muwolereza mpangisa ye ebisenge ebina ng'ennyumba y'ebisenge ebina nange nsoleke wa baajo sinnagiraba nawe ina yawagumu abaana bayingira bati totuulayo firiji mu nnyumba za baajo temujjaamu firiji nze kubuuli oyo buladi wange bwe nafuna ebizibu y'omu ku basinga okunkubira nangunya ate kati nze ngayo si buladi wo am I talking wrong is ye not an investor ye yainvestinga mu youth atannafuna biki bizibu naye ng'ayagala osula obuki ampagira banjoman akuzimbira ka room katoy n'akumakinga nti oli mu good room sizina eziyiika omusenyu bakapale ze bagamba tulina ennyumba simanyi twazimba isima asula mu apartment you can be with the house nga asula mu apartment nga house yo sina kyenjagala eyiika omusenyu ekiro kyonna nze njiikirwa omusenyu mpangisa nemmanyirirwa zibulako yazimba kyapangisa wuwe okitegeka nnyumba yakapale ekola etya ziyiika omusenyu ziba tezatuuka baba bakubyemu kalituusa emiti ng'ogirengera ekiro emitumaali gy'omu mabaati giyisaamu obutuli ne buleeta raise teweebaka bulungi nze ngimanyi naye yogera ku nnyumba ezo ennyumba eyisaamu saawa nnyawo akaleeta omuwala mu nnyumba naye raise neziyitamu omuwala neava n'ekiku kyamuleese era osimanyi waliwo abatulaba lugatwali batulaba just ennyumba bagikola bubizeeze ez'abakapale sikulimba kati banjoman yategera modani muvubuka abeera atya lwakuba mu nyumba za banjoman temujjaamu mufaliso munene kapale kyali wange nange kyali wange ate taziina zeze nyumba zayina yes zeze nyumba zayina talina abikole ku ssente taliyaki egypsy ng'ajagaza kapale egypsy naye aziraba mu bizimbe tukola ne Roast Coffee Academy era nga bano basangibwa ku Alwada Mall Airport Road UAE Abu Dhabi. Roast Coffee Academy bano batendeka ba baristas era nga balese ekipya balina course empya gye bayise intermediate barista otendekebwa ennaku 15 ku sente ensamusaamu mu za Uganda ne mu dola bakyajinga mu currencies 2 eza Uganda ne mu dola ate nga balina course endala emanyiddwa nga advanced barista otendekebwa ennaku 25 nga za muddiringanwa olufuluma ne certificate ate nga balina kye bayise intermediate roster otendekebwa ennaku 6 ne wabawo kye bayise advanced roster otendekebwa emyezi 3 wabula nga ate tulina ekirala ekipya kye twakuleetedde gye bayise Coffee Business Consultancy nga eno nayo otendekebwa mu period eri flexible ate nga eri so user friendly to you. Tuna kye bayise extra barista training and foreign job placement era naawe tukukwasaganya okuli emyezi 3 tuinako air ticket tuinako visa accommodation and feeding for the first 2 pre-deployment months emyezi 2 egisookera ddala ate nga omusaala zibere miliyoni 2 ekitone nnyo omusaala emiliyoni ezi ng'osomya gye emyezi gyokka bantu baganidde bwerero gaggawala myezi 3 bantu kugaya mirimu gwenyolanyola kudda Kampala omulimu gwa kofi ngwagala nnyo bantu kudda ku kibuga kwezinga kudda ku social media kukola Facebook mujemba mugende musome muddeyo tebaagala mufuuke ba barista ali eyo n'okusoma kwa mulemambo miliyoni 2 nga buli kimu bakijjeeko take home net pay abamanye sente kino kyenjogerako mu kitegera batabitegera oyinza obutabitegera ate nga yo gye bayise Sun Cargo Shipping Company ejja kusabaliza emali from China to Mombasa in only 18 days mu ofisi ye China Guangzhou ojja kusangayo mwami amanyiddwa nga Malcolm ate nga Kampala emali bagireeta mu Mombasa si Tanganyika si Zanzibar si Mwaya strictly Mombasa oludokinga bwete ng'otandika okutumya ebyokulya totukubira essimu nti ate ebintu banga ebiri kuleeka Tanganyika totawaana simanyi biri Mozambique Zanzibar totawaana Mweya totawaana tugambye Mombasa mu biri Comoros Islands gye bya Dawkins totawaana okay Isma eyo nga tuvudeyo njagala tutunuulire waliwo maama waffe omulungi ate mwanyinaffe omulungi ow'ekitiibwa Musenero
abadde musaale nnyo mu covid naye ate ekyali badde ng'okumusiima ate abantu batandise kumukuba bukubi magimavundu nti yabulankanya essente za covid n'ebigwa mu koweryo naye ate twali tuli awo nga Fountain of Honor President Museveni avuddeyo n'amuteerawo engabo mu luzungu kye bayita shield emu protecting okutakubwa busaale kikyamu ekyo president kye yakola wanje kikyamu nnyo president okuvaayo first of all ne statement gye yawa saagitegeera mbwe decorated doctor. Do we have decorated doctors, Mr. President? Decorated doctor ategeeza ki alaiko omukenkufu omuyivu tetulina neera tekiriyo mu bya dokita nti decorated doctor president afune ttaamu ndala zayagala kuyita musenero naye tamugattako taito zitakola ki zitaliyo. We have doctors period. No additive. Dr. Musenero is a good doctor. Waba yasaba government sente za research nti agenda kola covid test kituufu covid vaccine si paani munyu nti gusangibwa buli muki maka nti oba mwangu gwa kukola vaccine takes time era Uganda yokka yeyembakinze mu kukola vaccine mu Africa kuba endala zirabanga time ki mpanvu ekyo kituufu. Bannayuganda tetwamanyira patience okukola vaccine may take time however ekyo tekijjawo nti Dr. Musenero ayinza okukozesa obiki sente z'omuwa musolo. Yes. Kakati tulina okuwa parliament omuwaatwa ogunoonyereza ku any minister president toli wa investigation tewakoze investigation wagwe gyova president ogambe nti Musenero mutuukirivu president alekerawo ogendera ku bintu bya religioni abantu bamuga nti ndi mulokole nnyo nze era sibba ndi mukyala muki eyo si ya distriiki nange ekyo nsobola okyogera tulina abantu abayinza olayira mu Kurani ngabbye gwe ne bw'omutiisa nti bw'ogikwatamu ogenda mu muliro nga ye mulina ngamba n'okungamba ebiseera bisinga tera okungamba leeta njirinnyemu olwo nga yo yakula yamanya agenda mu muliro talinayo ssuubi ki ddala kati omuntu amanyi mulina musiramu wange ntera omugamba ne mugamba muganda wange Kurani ngireete koye gireete nsaano girinnyamu kubanga kati oyo yakoma ayagala buli kintu ebintu byamusiranako ayagala alabe kyekiba but Dr. Musenero okukozesa ya district yandi mulokole sigundi oyo Dr. Musenero sigundi tetubesinga ku religion how faithful you are in the Christian church we do respect tubawe biki ebitiibwa kuba tugenderedde bantu bangi abali mu gavumenti nga wamala okubulankanya sente neyeerimbika mu ddiini Kajina yakikola n'agenda mu parliament nti ne bamubuuza milioni 5 n'agamba byabula bamusonyiwe ne tumusonyiwa in the name of simanyi daughter of God bannange president with all due respect tuleke tunoonyereze ku muntu parliament erabikenga erabikanga nti tosobola kola kintu president wagaana ekyokubiri president Museveni takimanyi nti wakulonda mu bangi nakuyirawo omubiri ye kyalabanga okuyirawo omubiri kumba akuteeka mbuki mu buzibu. Dr. Musenero wagenda lwawo bagenda mukuba mpaka wanaavaawo bamafia wano gundi ono wa Baba TV balieku president yamuwaako ennyonyi balieku n'agigendera mubanga akimye biki balieku olwadda yasanga report yes ez'obubbi mu parliament mwalimbuulira mwali balieku Museveni yagamba abiriga zino sando bazinkoledde mu Uganda naye njagala ziwa muntu wange ali royo abiriga kamiria abiriga najja mu parliament olina bawalaba ka kiripu apo yali ku Serena president namuwa Serena conference center sando kwe byebizibu bya abiriga imbu yateweyibala Museveni kuvayo yogera linnya lyo ate Museveni nga yagadde omuntu amukuba abantu Museveni yatukuba Nantaba Museveni natukuba Nantaba netulowooza talina gyakola ki Museveni yatukuba musisi natuuka n'omuzinira nga wamwawuliza ati sebwamwawuliza Museveni wali wanyenya omutwa okakana ki. So the president is not good for Dr. Musenero. Sikiriza Dr. Musenero ayinza oba
yabba ate sikayana nti ayinza kubanga office zibulanga gwe minister naye nga si gwe kilid mu kubuza ki nga wawulidde prime ministers ki office so n'olw'ensonga eyo njagala kukkiriza nti baleke parliament kirungi akakiiko ndabyeko ku makya nga balaga kagenda tandika okukola omulimu gwaki gwako naye president ate waagamba nti bwe nakizuula nti si kituufu nja kujja after you president that's an intimidation okukutiisa abanansi kati abantu abaagala owa obujulizi ku Dr. Musendero bonna bakoze eki batidde okitegedde naye negative endala kwoyo musinguzi oyo atawanyanga sente yabadde ayina okulya n'atalya oyo are you sure oyo musinguzi si bwe gusoose okuleeta gundi bweziti abanankole bo bali bwe bati w'omufiiriza ddiiru naye afuba naawe agikole ki mufiirwe mwenna kakati oyo teyalidde bamumye n'agamba kabulengane kankiyiwe nende banga omusajja ali legit ali straight ali clean legit bwona omutunuulira ennyo ng'osinziira ku masuuti yibula ne office legit akulemye ojja yita kwatunda emiyembe nga ewa legit ogende n'awa amasuuti oyafuukanga bawala ba mu Uganda legit bamulabira ku saati enjeru na taayi bwensibamu ku taayi enjeru omanyi message ichuli kubanga balowooza olwo ndi I am what they think I am kumbe si kyekyo ojja yita ku muntu w'amazima nga wa miyembe nze ninakulanga abasajja abakuba engatto ku kyalo wallahi babamanyi babudala ne bagamba genda budala akubuulira ensonga nze omukubi w'engatto yaŋŋambako nti omukazi ekayenda nga mu kyalo kyonna siyinza kikkiriza naye omukubi w'engatto nga bulwenzi gy'okuba ngamba ali ati omukyala nomugamba gyendi mukyala wange omubuuzangako waaki kumbe omusajja ampa sigino akuwa indicata naye nga sigino eno tagimpa mu kwogera nti oba amaka gaffe nga wenzi gy'okuba engatto ngamba ali ati omukyala nategeera luvannyuma kumbe nyanguyira abamasuuti mbu bali legiti gyoyo gwegambye gwe legiti gwoliko nti musajja ali straight mutaayi wa musuuti nze mpulene waba ali mu kwanja ensonga ze zonna zibeera za kabi omubbi yenna must keep records abeera amanyi ebyokunnyonnyola ye mubbi omutuufu you must be with a memory that is able to remember yes bwe olaba mutaayi mubbi naye ali smart okay extra digest mugoba nsonga kwe tuli akadde kano tuli ne Isma All Access embeera nzikakkamu mu ggwanga Uganda yakinyika ggobe mbeera si nnungi mu bitundu ebyenjawulo abantu abalina abantu bammwe abantu abali emitala w'amayanja bali ebunaayira try to call us bemwaleke waka mutubuuze tuli mu mbeera ki tuli tutya abazadde abalina abaana nga bayingira ekibuga okakkalabya mubachekingeko abakyala abalina abaami nga bakolera mu kibuga mubachekingeko n'abaami abalina abakyala bakolera mu kibuga mubachekingeko you never know n'abatalaba mawulire nga obulamu bwo wabumalira mu telemundu agenda okudde dada yagoni yafudde obudde tali kuki talaba nina gwekubidde akasimu ano nga totandika ne mutunuulira ne ŋŋamba kale kati ono ali mu nsi ki mugambe nti owaayi muli bulungi koye ishaffe tuli bulungi ne mugamba olina bowulizaako koye kuki ne mugamba embeera si nnungi bomu ekubye Kampala nti badde sibimanyi ne mugamba toli ku TV kwali alaba telemundu nimukulaba Kinigeria wano kati ate oyo simunenya nenya manager wa TV ezanye Kinigeria nga waliwo breaking news mu town bwe mubanga mukyalina TV eyimportinga seri y'omu Spain eyazanyibwa emyaka 4 nerekawo Uganda ekyazanyibwa jjo kati nze oyimbula ambasirika busirisi ate nga tekiri mu Luganda manya mu Luzungu ne mubonabono kitranslatinga mu Luzungu ate ne mu Luki ne mu Luganda nenga waliwo eky'Oluganda nenga eky'Oluganda ate yeetaaga ssente kizanye Uganda awo nengivaako nogita togizaako mukono mwebyo mumulabe nze Isima wakutambulako siyinza kulaba kintu kyonna kya musipani kyanasonyiwa si mugulisi si munowe si mudenimaka noseri y'abaswidi sijagala nenga swidi njagala mesagala laba seri y'abaki njagala laba love Uganda build
Uganda nzozija kubina Uganda. Owaye njagala tutunulire besides bomu okubwatuka n'okutwalira ab'enganda bakona ab'emikwano. Tubaddewo n'oluvuuvumu nti akadde konna omukulembeze w'eggwanga agenda kuta ebivvulu agule n'amabaala mu bbanga eritali lyawala. Naye wabula nga jjo ly'abalamu wano waliwo ate amabaala go gaggulawo ddagali mu cooperatinga. Tugalabira ku ki nga bayodde bantu, tugalabira ku ki nga beekubiddeyo eŋŋumi. Munywanyi wange amanyiddwa nga DJ Nimrod ne mukama we ne bakozi banne bayoleddwa awe Salama Road mu bbaala emanyiddwa nga 911 yali emanyiddwa nga Amnesia nezzibwa ekiruddwawo ku ddwaliro baatwaliddwa Kitale bakomawo lwakutaano mu kooti. Yes, abantu bonna Uganda yibula tebannategeera baagala nnyo crowding okuba lwe baggala amabaala tukimanyi bulungi tetteeka lyasalawo likwata obuwuka naye ebiyenje byonna byasigala byetaaya. Ebiyenje ge mabaala amanene gasigadde gakola ki geetaaya. Era yibula tuli wano ffe abantu abamu bali mu lockdown, waliwo abawala abatabeeranko muki mu lockdown. Nze ndaba WhatsApp status wano. Olw'okubanga etteeka likwata buwuka butono ebiyenje ne byekola ki ne byegiriisa. Kati waliwo n'abalowooza nti nabo biyenje naye nga bakyali buwuka. Bagenda girewe bati ekiyumba kya Nabbobi ne kibabaka. Kati Nimrod omunene ne mukama we Nahabwe twakola amakomera matono kati bonna bajjuddeeyo. Tetwagala bateekayo tetukolanko makomera gajjabo ba Nimrod. Ye munene yatava mu komera yatava mabaala. Nimrod yaleetawo program ez'ekisiru ne zoonoona abaana baffe mbuzina ne babeerawo ne misinterpreting ekintu kyonna. Zenna gye ngende yabala bagajjajja fe tuli bazinyi tukeera kuzinira ku Nimrod. Egamba Nimrod is good, I like him. He's my friend. He's also my friend. Mulabe nga awanjagira tino babawe mmere badijja asabye buli mu maka. Ne recently akaba ku TV nti talina ssente ezinywa bbiya azijjawa Nimrod. Ekyokubiri Nimrod emyaka gyo gyakubeera n'abaana bato bawala abawala be bakutte bonna be yaleese kuliko we sayizi ye. Nimrod yali myaka ng'emeka gyonna gyalimu kasita okutuka empalaata oba oyingidde asatu palaata tejja by mistake. Oyo nno mukwano gwange. Ye nange mukwano gwange ate buli wansanga nankubira jjamu nga tankyaza mu Galaxy kaba musibe ategeere. Kategeere kitalya. Nimrod Nahabwe yajjayo miliyoni mugamba nnyo nti no Uganda era kasita obeera omunankole Nahabwe munyankole yajjayo miliyoni nga zaki kuwa poliisi ekoleshi emute ntumwa gwe ssebo mugamba poliisi eryeguzi tula wansi n'essatu zo bwagenze okukyanga ayise mukazi we ng'essatu zifuuse 5 nga zaki bamute bannaye temunteekako mpingu ng'abantu bandaba bannange ze Nahabwe sit down paka mu kooti ze 5 ze ziriwa oba tuzitutte anadda n'awoza ani yamugambye azijjeyo kati naye nga ye yagenze enajje wano kira bayodde 100 mubaala ku monte emiliyoni kati ba DPC bali ku kiro mmo anti Museveni alirekera okuggulawo ki January kati bwoyole 10 oba tokola so balina okumaliriza amayumba gaabwe balina okuteekateeka fizi w'abaana babagula January kati yenna gwokwata mulega akalego togenda kitalya bukadde 9 baba tabuyina agende naabwe gyali kati bano simanyi wadankana BMP bakimaki ku Galaxy nga mukama wabo ali munda akimayo oyo osimanyi wadankana ditacha bloody wange buli omu bloody wo kati ditacha simanyi wadankana akimaki yakuba hit yakuba oluyimbo alowooza ekyo kinamumaze ebbanga afuuke famous nze mbatidde waliwo eyajja ayimbira mu mmotoka nga wamoozola amaaso yaddawo ani oyo simanyi ddumba never do things of short term oyo mukwano gwange olifa n'emikwano wolifa ndowooza oluguudo lujja kujjula ate buli muntu mukwano gwe
Dumba yaddawo mukwano gwe yamuzuula amaaso paka twamwera Dumba akola covers ow'enkofiira akyazikola w'amaanyi nnyo ewa ekongo oba wano wonna taata nkutidde kale naye mbadde egamba nti abantu aba short term yarabi kati ku Galaxy wo waggale owaki naye bbaala zino zibeera wali omukwano gwange omu bamuyita Timopo on the chat primu sina kyemmulika anywe beero we ne Alex Mwangi simuyinaako business nze njagala Timopo on the chat the thing is bano abasirikale kati baagala laga ku bantu kati naabwe waliwo amulimu behind kubanga teyatadde ng'atwalibwa ate innocent ng'oli mu bbaala kiro yibula ebigambo bikozese bulungi innocent kyotegeeza ki amenya amateeka nti innocent kati agamba kooti yamusibidde bwereere totrustinga ba courts of law. No, but innocent Nahawe is an innocent man, honestly. Otegeza linnya ye innocent. No, even his ways. Ate nga ali mu bbaala kiro tumugamba kwebaka ate atwala abaana mu bbaala omufumbo okiwulira abaana anoonya nabo mu bbaala ki naye kyakyenalaba ku bantu bano isima abantu bammwe ne bw'oba obadde oyitawo buyisi bakuyoola oyitawo ddi ku ssaawa kyolaga woovaawa tugazalinga information oweetala oli wa intelligence nti nno bali simanyi ate ne mutujooga mbwe ebbaala bagiyita 911 mwatuyise si namba ya poliisi eyo yennyini katubakwatirawo wennyini otegeere the thing is abapoliisi bali mu kiro mo kiro ki kiro mo tebafuna sente mu election demonstration zino zireeta ki sente mu tiyagaasi era n'ebibomubomu ebimu byolabye kuba kati leva erinnye bwekijjamu kati okukubira ddala ku Central Police Station. However abantu mbagamba you have been waiting for 1.5 years. You can still wait 2 months. Okitegeera Nimrod, you a celebrated DJ. I love you so much. Good. He's very good. We're making a Galaxy radio netugirabanga TV fabagazi baki ba Galaxy. Nevertheless, I'm a very top fan of what Galaxy FM. Naye kati nga basibye Nimrod Mr. Enule ku Galaxy onoonyaayo kyobudde lwaki tabussa ku Lusaniya eno wiiki ya Lusaniya kuba bali badda wiiki ejja Misandre yeno eyatwala mukazi wa Jostede ya managing obunzaali obigenda mu naye muvubuka mukaka mutayina buzibu kyemwagaddeko kimu buli wobeera omuvubuka omuto n'oweeyiminga haya ofuna emirembe yakkiriza muono Sugar Mami ayinamu emirembe ani Sugar Mami ono mukazi Jostede amwana muto naawo ate kasita omusanga n'abaana babiri omutaazaala ono atalina ero kati oli alina babiri owange tetutegeeza myaka omuto newoozaala ku 15 ate ba 15 banna oba okyabajjamu goba muzadde ntumiddeko Idris Lukwago naye mutumiddeko nnyo nentumira kwoga muganda wange mwagala nnyo tanneerabira nentumira ku bonna ne Ibrahim Mukasa yennyini njagala okwebaza omusumba mwanyinaffe omulungi Pastor Irene Manjeri wa Bethel Healing Center omwebaza ki okuvaayo n'asonyiwa baawe yandikoze eki yes amidst all what happened namugamba nkusonyiye nkulekedde Katonda abakongezayo nsonga ezo Manjeri atwadde ogenda munyiikira bunyiigi zira ina zikwasa Katonda akyazaagazaki omusajja engeri gye yannyonnyolamu Manjeri yeesonyiwa omuki omusajja anoonye mupya gw'abaafu gono yamala yawulira yamala nti Ibula nawe neetu byoleeta nti Manjeri ensonga yazikwasizza Katonda abadde agenda zikwasa mizimu musamize era alina zikwasa Katonda nga munnaddiini yaseetinze pulezidenti eyaki okeera ku makya n'osonyiwa omuntu mu lujjudde ng'akukoze byonna ebyo bye yamukola omusajja yabitugamba n'omusajja atugamba bye yamukola kati ffe tetuli balamuzi tulinda ne sayidi endala tosala gwakawala nga towulidde gwakalenzi omusajja yagamba ne we baba basigadde ku nsi babiri ne Manjeri tadda wa Manjeri
nenga chenye chikutusa po yext buli manje eri buli yeso sibira omusajja wabweru wa gate omusajja owo ntina aludde yayingira sawa 2 manje eri ani gwayagala oyingize sawa 2 afune mupya ono twamujjawo mwanyi naffe tumutwala mu America ejja kulimba sawa 2 omusajja omukulu ayina business nti ayina reportinga 2 manje eri kalaba obwomuwe buluma manje eri kalaba obwomuwe buluma omusajja yasuubiza n'atatuukiriza yalina okuzaala omwana mu manje eri naye kati yamugamba papa atuuke mu 5 omuntu wa 5 mwangu wafunyisa lubuto nkutiddi goza lwaki abantu babakubiriza banguwe nga tebannatuukaana ataana ennyama eddamu neeguma n'awayita awalina oyita amazzi g'omwana ne waguma kati manje eri omusanga agussa ku musajja era ayagala amukutule mugongo owaayi olina osaasira omuntu naye yeebale musonyiwa Amina kyabadde alina okukola otherwise n'abakugobera badde bajja kukuvaako gwe tukugoberera ku mulinya lya Katonda ate tosonyiwa ate nga ye Katonda atusonyiwa on that very note njagala kuyozaayoza Rema Namakula ne Dr. Hamza Sebunya congratulations kongs mwebale kubanga Katonda yabagemulidde ezzadde yabagemulira omwana wa wiiki ezi atanaweza mwezi no yibula banne tamanyi photo interpretation omwana omwe yakazalibwa abeera bwatyo nkutidde oyinza okukwata omwana yakazalibwa n'omuwa mwana munne naddayo n'asunda ati omwana yakazalibwa bamukwata bati but happily because ensingo era tennanywera kyovola bamujja mu magulu ga maama we bamumuwa we bati ensingo erina okuba tennafuna ki balance ekitegeeza omwana ow'olunaku lumu toyinza musituza mwana munne ebifaananyi ebyo woobiddamu omwana oyo wa wiiki ezi ate okusinziira ne vidiyo ya baby shower gye batuteeredde n'ebifaananyi Rema byajjaata Rema yasooka media mu maaso eyo credit njimuwa nze nazzemu nendaba omwana oyo ndaba oba afaanana amuza nze na attention to detail nga ono wamuza kakati nadde ekyetegeeza nendaba nga wa wiiki ezi 3 kati research gye wakoze ate result singa tezikwatagana research wayagadde kumanya omwana wa Hamza ate research yavuddeko omwana wa wiiki ate ekyamuza kitwalamu obudde concentration kati nagenza olaba ate nga waliwo ekiri bbiga ng'omwana ali mature for the time yes nekindaga nti Rema yazaala Alia given the fact nti Dr. Hamza musawo kyangu nnyo okuliidinga Rema ahead of the media Rema yazaala Alia eyo credit tugibawe siddeeti yes era ngibawa webale kwagala Rema webale kuinspiring aba youth kubanga ba celebrity abasinga mwafuuka miyaayu yes tubaagala naye nga twagala miki miyaayu ne mwekaliza mu bibi waba yeeyambudde n'agamba this is my life atakikola akola etimu Slostone fast wayenda who has never done it God has brought it bekonsolinga nnyo tubadde tuviibibwako celebrity inspiringa families okitegeera abazadde ne bamwagala abaana ne bamwagala abato ne bamwagala n'abakulu n'abakuze ndowooza Rema awo yakoze completion kyobola nagamba wali yakuba Juliana ne Irene ekigwo si mu music mu collection of an inspirational icon kati Rema yali ku top tulaba ku musajja alabikako sibana abeegwamu emba simanyi ku nsaaga yako mu middo okiwulira basiba balya saladi mwebali nga balya saladi lweggulo lwonna Rema bawa representable as a name doctor ate livings up to support kyensinga okwagalamu ye support Rema gyawadde nnyo muwala wa Amal ne Dr. Hamza you see that nti Rema omwana ali mu complete happiness ne wabanga musajja munno tomwagala Dr. Hamza oba olina omuwa ekitiibwa ng'otambula nnyo naddala mu mawanga totuula waka wakulema buli ssaawa oba oddeeno olina omuwa ekitiibwa. Thank you. Isma lastly tetusobola kuva wano
nga tetuogedde ku entertainment industry singanga president yagulawo 2022 entertainment industry etandikirawa entertainment industry egenda kutandika countrywide nti kino kigendawo omuyimbi yenna opportunity nti ne bwoba oli muyimbi mukadde ne bwoba oli muyimbi mupya visibility power weeri kuba abantu balina nkizayate y'amaanyi okuddamu okulivinga obulamu obuliki nomo so nkubiriza abayimbi mwonna balinawo work to have more work kuba abantu bo bali redde okulaba ki waako oyo n'abudumulaasa abawagizi be badda ne Kabuye Sembogga badda ne bonna bantu balina nkizayate ni all what levels so kino kiwa omuyimbi ground yali alowooza nti baakuleka gundi yakuleka now you have a leveled ground to do what to battle again okitegeera Chameleone abadde atudde emyaka emeka Bebe Cool naawe nabali abaki abalala so ensi weggulawo toddawo kwekubagiza nti tebambuukinga Kampala genda oyimbe Kabwohe ebweju Nyamityobola Ibanda genda oyimbe eyo solongazi wali abanakuwa kaki kasente so kati industry teri entitled ku bantu nga luli ensi webeekola wabaawo betutambulirako Chameleone kitegeera Bebe Cool Bobi Wine naye kati Bobi Wine ne wabeera ebusaabala ne bakuteeka next to busaabala ojja kujjuza nawe n'omulala ne bamuteeka emabega naye ajja kukola ki ajja kujjuza kansabe bate bwadde nga ku bbomu ezikubwa nyongedde okweraliikirira naye abayimbi ngeri gye mutasinza Katonda naye nga mumwekubako nnyo nga kamera zizze mumusinzeeko mu byaddala abayimbi bakola batya tebasinza Katonda naye bamwekubako nnyo nga kamera zizze bamubuuza how have you survived God praying to God naye ng'olaba face yonna tebangako wa God musamize naye God mukamera yerabira emizimu gye n'adda ku God. Thank you. Tetugenda kubanga tusukawo olunaku olwaleero njagala kwebaza Obuddebo Isma tujja kwongera okunoonyako baba wa basaries baba wa scholarships 10 mwatandika okusoma ya secretary general waffe gyali ku masters waliwo omwana omulala gyali waliwo n'abalala basatu abayingidde balinda just admission nga we tulinawo endala nga 5 tulinawo waishuwalensi oyo gwolaba yayingidde so tulinawo abagenda osoma nange nze nnyini ngenda soma ate njagala n'obwa guild president ku mu university eno mwengenda nze sikyayinza genda atu nga siri ku leadership level already ndi president toyinza ate kundetera mu general student kati kangenderewo okubwa guild ki president. Thank you. Tetugenda kubanga tusukawo nako olwaleero tubale ne Isma All Access njagala kwebaza Obuddebo njagala kwebaza timu gye tutambudde nayo Idris Lukwago Daniel Mugoya Keith Kanabi ne Tone Senabulya. Thank you so much. Then njagala kwebaza ba sponsors baffe mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okutwala omukisa guno era still okusaasira abantu abaviiriddwako abaabwe mu mbeera ebadde e Kampala ku Buganda Road ne ku Parliament Avenue awabwatukidde bom nsaasidde nnyo abafudde nsaasidde nnyo abafiiriddwa abantu baabwe nsaasidde abafudde oba abafiiriddwa nsaasidde kitalo nnyo eri abafiiriddwa kitalo nnyo eri abafiiriddwa abantu baabwe Luganda awo kitalo nnyo eri abafiiriddwa kyannaku eri abafudde era nsaba Mukama Katonda abafudde abalamuze ekisa mugende wa Mukama eri gye tuva era gye tudda kitalo nnyo. Then to those abafunye injuries tusaba Katonda abasuuse abasustaininze injuries abapoliisi abaffe abapoliisi abali injured kyannaku nnyo naye temuggwa mu maanyi you were in line of duty. Okay kale tetujja kubanga tusukawo views expressed on this show are not views of the presenter or the owners of the platform, but they are views of our guest. Mubere bulungi mweraba.